Sumba muka baye bazimu. Amin. Aba sumba enda kuzine sala ze musaba. Nga ziti isa abantu. Batupata niso kutia. Sala ziti za kamulali. Tubalangiria kokuwe tuga. Tubalangiria koku kwa mwaksidenti. Tubalangiria koku fira mubuliri. Tubalangiria koku fobubi. Tubalangiria kena kukubana babwe. Tubalangiria kobu amule kwa musaderi abwe. Tubalangiria keri kweri mobyo na. Bia batu wakariza. Tubalangiria keri sirani mbyo na. Nchirangiria mumafuta. Nemu manya gomo yomutukufu. Obunyabo na baba adeba simye. Babu gwemu. Ebinyabia batu simide. Bijule mira. In the name of Jesus, and the prayer Nishara. Prayed by Pastor Bujingo against the people of God, of his enemies, we reverse it, we cancel it, we stopped it. It will not be answered, it will not work, it will not kill, it will not destroy, because our God is a God of mercy, is God of love, is God of peace, is God of blessing. For that reason, that prayer, fire. Amazing God, inyimba zange ziweso mukisa. Sinza kogere kigambo kibi mu mukama wakanya tenga njagara kuweso mukisa. Ndi wa no kuweso mukisa Uganda nabayindi so kusaba sara mimi na ye tuli bantu. Yes. Era neighbors are Mukama, like the prophet Fred, neighbors are Mukama,
olwa buli kimu kyonna banaye nawe mwebale nnyo mwebalire ddala bannamawulire kubanga mwaba tuyamba okutuusa obaka bwaffe gye tubutwala so mukikoze bulungi era mukikole bwe mutyo neera mu linnya lya Yesu. Akasente akagenda okuvaamu kagenda mu kikozi tulaba ebiseera ebisinga buli bwokola ebivvulu otugamba ezivaamu zigenda kukola kino kuguna omulungi kino kitya sente ezivuddemu zigenda kukola ebintu bingi okimanyi nga bulijjo okutuukirira abantu abali bubi obuvunanyizibwa bwange nga prophetic fred nkola ekintu bwekitu even tulinayo meeting yonjiri yetugenda kuwula bujiri tugenda bujiri yetegere siseka akalenzi keruweero era sente ezivamu zigenda kukola ebintu nga bisatu kuliko abantu betugenda kuyamba betuyamba bulijjo madwaliro bali bubi bwemumanyi mu mageto n'okugenda munjiri ebujiri n'okwongera mu mezi kugamba bukimanyi nga bulijjo ab'enjawulo base ne bakubeererawo abayimba gospel gwekikolo kyakoza abayimbi bano tebatera kujja kubeererawo bayimbi bannaabwe naddala bwekituuka ku muntu ali okuvaayo ekisooka abannayuganda mbeebaza nnyo kubanga muli balungi tuli bagezi nnyo omuntu kubanga avuddeyo omuntu asooka n'amwetegeza naraba tageti ki egimuleese buli muntu onawo nga aze abeere n'ekintu kimuleese so wenajja abantu basooka even tebagirawo okumpagira basooka okubeera nga bampadde akabanga basooke balabe ngenda kukola ki kyekineese ensolo lwaki abantu bayimira nange abayi byona boolabye babadde wano basooka okulaba nti ekindeese mu gospel kibayambiramu kubanga nze njogera gospel njagala buli muyimbi wa gospel ndabe ngaali bulungi interview zeekola ku tv zenjawulo mukimanyi mbeera njogera ku gospel music abayimbi ba gospel njogera ku bintu birimu mu entertainment byonna nga mukimanyi so balina okumpagira nange ate mbawagira ekyokubiri buli kivulu kyona ky'omuyimbi wa gospel wano mu uganda ndowooza mundabeyo mbeerayo noba ategeka mu kyalo nga mmanyi ntegere nti waliwo ekivulu kiriyo ngendayo nenteekamu sente nempeereza ate nempagira so okitegera nti kunyamba okuyimira nange bantu badde okukikola kubanga nange yimira nange ekikolo kiba nti otegeka mu menu yeemu buli mwaka omulundi guli twali wano ne guno tubadde wano abantu bangi basigadde wabweru olw'obufunda bw'ekifo enteekateeka ye eri etya kuba tuwulidde n'omwaka okujja ogenda tegeka abantu babaggalidde wabweru abantu baze nga bangi ekifo nekifuuka kitono nekifunda wamwe ne bayimirira wabweru nga mumwakirabye naye ate ensonga lwaki ntegeka mu kyaki ntegeka mu kyaki bw'ensonga emu kyaki ng'ekifo kuliko amafuta gali mu kyaki abayimbi bamu ba gospel mbasaba okuba nga otegeka ekifo even olina okusooka n'omumanya awobadde awogenda kukolera wali watya ntegekera wano nsobola okugenda ku serena nsobola okugenda ku kisaawe nsobola okugenda buli wamu wonna nenkola ki nentegeka nga bano bwebakola naye mpulira njagala ku burandinga abantu bayimire mu kyaki bawereze mu kyaki bayimire kugamba wetubeera mu kyaki netusaba saala netukola ekivulu abantu mulabye abantu badde basanyufu babadde mu mwoyo seera bulungi twagala omwoyo guddemu gulabike gufunge mu ggwanga abayi bayimire ennyimbo z'omwoyo omwe mutukubaddemu abeere ngaayambako ku bantu twogeddeko ne Pastor Brian Vega nagamba oyimba bulungi naye amalala tegakusuula akusabye tokola amalala Pastor Brian Rubega ngate nga muyimbi mwebaza kubanga ali mu bantu abakwatidde industry ya gospel music wano mu ggwanga era nawe kubanga wamulabye wano akimanyi balasi amalala omanyi ndi nabbi ate nsaba nnyo even ekifaananyi kyewogere nsaba abayimbi musabire ddala omanyi tumaze akabanga twesibye ku bayimbi abava wabweru ne bagende bakikoono mu uganda nga bangi nnyo nagendako olumu nensanga omuyimbi avudde nga ekifo kijjudde bwe kiti nenzira ku kivulu kya munanga nesa abantu nga mukaaga nempulira bubi naye kisabira nze ndi nabbi nempulira mukama ŋŋamba nti kirabika abayimbi ba gospel twetaaga okusaba nnyo netufuna feva uno obubaka mbuweereza buli muyimbi wa gospel saba osiibe ofune feva abantu bakwagale bakuwagire mu linnya lya Yesu. Olunaku olwaleero abayimbi abagwira abo basensejjemu temukyayimba buli bivulu bitera kubeerako ba adda abasinaki kyekyatuuka ku gospel we Uganda kyendimu okulwanyisa ekyatuuka ku gospel we Uganda kyendimu okulwanyisa era kyekimu bintu byaneeta mu gospel njagala abantu abagala okuyimirira leka abayimbi tuyimire tulwanire gospel we Uganda kubanga gospel music uganda abadde agenda wansi kuyo juzi babiri yayimba hit namala n'agenda abalala mubamanyi sigenda kwogera manya ga buli omu yenna bagenda ku lw'ensonga nti waliwo ekitali kituufu waliwo support omuyimbi wa uganda gye yeetaaga
abayimbi mu Uganda abalina ebirabo naye beetagamu kasente abasumba bitongole munsonyo kino kyogere ntambulaho ku mawanga mbaddeke Nigeria nina ekivulu kye nagenda ky'omuyimbi omu Nigeria nagendayo nesanga nga omuyimbi yayita bantu abasumba bonna mu ggwanga baaliwo naye kati osobola ogenda n'oyita omusumba sigenda boogera manya osobola okuyita omusumba naye kanisa gyosabiramu nga toli musumba nze ndi musumba oyinza olwokuba nkusabira mu kanisa noyita n'okola ekivulu musumba n'atabira nsaba tusapootinge gospel music abantu baagala ebyewabweru lwaki lw'ensonga nti abantu bali bafuna chance nebafuna support nebakora ekyomutindo mmanyi buli muntu nayagala ebintu ekire kirungi abayimbi ba Nigeria bemula abaana ba Amerika bajyao nebayimba bakwafe balina enyimba ennungi studio nungi balina sente balina buli kimu kyonna lwaki balina support naffe bwe tunayimira tufuna support wano mu Uganda Musumba mukama yebazibwe. Okubeera nno oli muyimbi ng'ate oli musumba. Kisooka obikwasaganya otya okubeera nga byonna bibeera perfect. Ekyokubiri, abasumba ennaku zino essaala ze musaba nga zitiisa abantu. Bantu batandise okutya essaala zitzaaka mulali. Kisinzira. Omanyi, awali ekintu kyenjagala kwogera mu nsonyi. Bwe nkyogera temulowooza nina omusumba gwe mpolereza oba nina ogw'ennono. Abasumba naffe tuli bantu. Tuli acting nga bantu bali acting. Sigenda kyogera nga mint nawe mpagidde yasabye Sara wa bikoze bitaka bwe mulowooza nga bwe mumanyi. Naye kyenjogera kiri kimu. Ebiseerivisi nga mpulidde mu mawulire omusumba yakoze kino musumba yakoze kino. Kuliko ebintu bye mulaba mu kamera. Abasumba bamu bwe mulaba bandi mumanya nti baliwo kye baakoze. Lwakuba bali mu kamera. Waliwo n'abantu abalala balina ebirala bikolebwa wabweru ebitamanyikiddwa. So Sara sigenda kugamba nti tusabire abantu bubi. Naye ngenda kugamba nti omusumba wange alina ensobi gy'akoze. Mumanyi naye muntu. Alina ekitundu ky'okubanga muweza wa Katonda. Alina ekitundu ky'okubanga muntu alina omusaayi. Era mwaki twala tulinga mulinga muloza tusula mu ggulu temusula ti munasobola okukola ensobi kyoboola kiba kyalenginga nyo omuntu omusoba wakoze ensobi naye ate omusumba naye muntu ng'abantu essaala y'okutugumbula basogonyole ekola asigenda kuddamu asigenda kuddamu omuntu wakunyita osobola ogimusindikira sesigisaba anze ndi profet omanyi bayina naye kino mukitegeere twabasumba tulinamu ebika bingi kuliko bannabbi abapolisi b'enjiri abayigiriza abaana You know, buli muntu yena ayinza kwogera kusinzira kyali na ofiisi ye. Nze ni nabbi, mukama yampitira okwesa abantu omukisa. Olaba n'ennyimba zange, Miracle yakiikoledde, you know, amazing God. Ennyimba zange ziweesa omukisa. Siyinza kwogera ekigambo ekibi mukama wakange ate nga njagala kuweesa omukisa. Ndi wano okuweesa omukisa Uganda n'abayimbi, sisobola okusaba Sara mbi naye tuli bantu. Yes. Akasemba aka, ki ekisinza okunyumira ku konsati yeeno? Konsati ya eno gye tukoze tuddeyo ku mugga enyumidde nnyo even nebaza mukama kyali njagala nakituuseeko nali njagala nayo mu konsati ng'abantu bali mu mwoyo si shoza like nga bwe zimu zimanyi nti gundi yategese nolaba nga bantu just vibe kuliko kino waliwo kye tuyita vibe n'okuba nga oluyimba lukwata ku mwoyo n'olanga omwoyo gw'omuntu gwenaki gulidde nti waliwo okubeera kwa Katonda mu kifo nebaza mukama nti olunaku lwaleero twasinza mukama ne tuyimba ennyimba ezidduka ne tusinza ne tutendereza buli muntu naawe mu musa nebaza mukama nti konsati y'olwaleero etambudde bulungi nnyo sigenda okukyogera n'akasente bampadde abantu bonna badde bano basasudde sente tiketi badde 10,000 to 15,000 bonna abadde bano basasudde lwaki nafuna okudde nensaba enaku ana nga nsabira konsati So, nebaza mukama byatambudde bulungi n'ensaba abayimbi n'obudde bw'okusaba mugere maaso ga mukama mwegayire Katonda musabe temugenda kugamba nti abayimbi abantu basapootinga ate nga ku kibulu kya Prophet K. Fred kusayidde endala abantu babaddewo ne batafuna we batuula ne baddayo basobola okusapootinga naye omuneera omunesaala zonna zibeera ntu nsaba abayimbi basabe beegayire mukama ffe bebeerewo abantu bajja tuwagira mu linnya lya Yesu